mwabale kwekuumira ku mukutu gwa Uganda University nze Ssegawa Rashid. Wano mu ggwanga erya Uganda ebibalo biraga nti abavubuka bangi nnyo, abavubuka bangi nnyo n'abaana abato bangi nnyo ddala. Kitegeeza nti omuntu yenna bw'akulaakulaamu aba yeetaaga munnange okubanga ayeeyiiya mu ngeri y'okwebeezaawo, that is okufuna akasente asobole okufuna ekyokulya kossa kuzimba ennyumba ate n'okugulayo akamotoka bwe kibeera kisoboka. Naye nga bw'omanyi bw'otunuulira doola emu esobola okuvaamu eza Uganda eziri mu 37,000. Kitegeeza ki? Eri waggulu, era buli muntu aba yandyetaaze okufuna kasente nga kali mu doola. Kati bannayuganda abamu abatalina busobozi bagenda maaso n'okubanga bagenda amawanga ag'Abawarabu, n'owulira nti bali Dubai, n'owulira bali Saudi, n'owulira abalala bali mawanga Oman, Jordan n'ewalala. Naye si nti oluusi bagenderayo mu mikono emituufu, no, buli omu agendayo oba ku visit visa n'ebirala n'asobola okubeera nga atetenkanya butya bw'abaawo. Kino tekiri mu Uganda mukka, amawanga okwetoolola ensi yonna nago bwe gatyo bwe gakola. Bw'otunuulira America ggwanga eriraga nti litambulira ku musingi ogwa democracy. Kati eno President Donald John Trump ono asobola okubeera nga wangula munne Kamala Harris mu kalulu akaliwo omwaka ogwaggwa, era ono yagenda maaso n'okubeera nga alayizibwa nga 2 January. Kati ezimu ku executive orders ziyatandika nazo kwe kuli okuzza abagwira bonna abali mu America mu bumenyi bw'amateeka. Newankubadde yagattako executive orders endala omuli okuzimba ekisenge ekyawula America ne Mexico, naye ate kino eno kyasobodde okubeera nga mwattu kiwaawaaza abantu bangi nnyo ne beebuuza kati omuntu abanga yadduka mu ggwanga olw'okutiisibwatiisibwa n'ebirala anaakola atya. Bannayuganda munnange abasobodde okubeera nga balina connections eziwerako, era tebakulimba nti omuntu okutuuka eyo kiba kisima kyokka, nedda, n'obusobozi gwandaba wano mu Uganda olinayo bantu bameka abali mu America abasobola okugamba nti bakuwa invite n'osobola okubanga ogenda maaso n'okubeera nga obikolako. Ye abaali batuuseeko awo ku embase ya America biba byangu nonno oluusi tebibeera byangu. Kati abaana n'abantu bonna bafaayo ne beerwanako okusobola okulaba nga munnange beesogga eggwanga eryo. Mu kuyingirayo batetenkanya mu mpolampola ne banoonya empapula ze basobola okukozesa okukola emirimu egy'enjawulo, ate n'ekirala abalala ne banoonya butya bwe bayinza okubeera nga bafunamu obutuuze bwa America. Kati ojja kwesanga ng'abantu abamu ekibaagaza ennyo abantu okuva mu mawanga amalala lwa nsonga beera baagala cheap labor. Omuntu atunatunulamu n'alaba nga singa awa omuntu omulimu ng'amugye mu ggwanga erya America, ekyamazima omusala gubeera waggulu nnyo, gwayinza okubeera nga tajja sobola. So nga ate singa akola ku mpapula n'ebirala n'afuna omuntu we n'amugye eno mu Uganda, bw'atuuka eri gwe yali badde asasula katugeze $100 buli lunaku, ono ne wamugaa nti nja kuwaayo $3 ojja kwekanga nga mwattu ono ajja mwangu era ajja kukkiriza. Kati mu kutuukayo babeera royo eri bakama baabwe ababeera babatutte, ne basalawo wabanga akola mu restaurant, bw'abanga asazeewo bakola mulimu gwonna gwebeera bamuwadde, abeera royo eri bakama be kuba abamanya ennaku ye. Abo nabo gye baliwe bati abagendayo. Then wabeerawo ne baana abagendera mu
weeks 2 kasazigwako abamu ne batoloka abalala babeera bakoze dda pulaani zaabwe n'ebirala. Waliwo n'abamu nga bakyala bafaanana bulungi era balabika bulungi, oli n'amwegomba oba yamukwana ku Facebook oba yamukwana wonna wonna nga tamumanyi tebeemanyi, wabula n'amukwana ne boogerezeganya. Kati olw'okuba munnange aba amwetaaga naye n'asobola okubeera nga amukolera ku mpapula namugaa jangu eno, era kati ono wamanya nti nno munne amukolera ku byampapula kugenda eri, yamanya gwe guno omukisa gwafunye nga apulaaninga mu America mmanyi yaani ono wanaaba nsitulidde tiketi ankoledde ku by'okugenda nyinza kutandikirawo nange okwebeezaawo. Abamuwa amagezi babeera bangi era bw'atuukayo asobola otuukira ewuwo n'omwaniriza oluvannyuma n'agenda maaso ne pulaani z'endala z'aba yateekateeka. Kati gwe okanya kuwoza muwala gwe naleeta eno ne mwagala ne mwegomba nga njagala tukole ekisingako ate lwaki ankoze bw'atyo, kumbe ye yalina pulaani ze. Kati n'oyo kitegeeza aba agenda kubeerayo mu bumenyi bw'amateeka. Oli munne gwe yategeeragana naye yaba ali mumukola ki mumuyiriza. So n'ekikolwa ekyo eky'abantu okwegomba abawala mu Uganda, oli nga alinamu akasente ke n'agamba oyo bamundeetere, ne bamutwalayo ne babeera naye wiikisi 2 nadda. Waliwo abalemerayo nga naye alina pulaani ze ezisingawo, n'ebyo gyebiri kifuna bulungi nnyo. So kati mu mbeera bw'etyo n'olabanga abantu omuwendo gweyongera okubeerayo naye ng'abamu bali mu bumenyi bw'amateeka. Balaze ennamba y'abantu oba bannayuganda 393 naye nze ndaba ng'eyo ennamba eri wansi. Bantu bangi nnyo abali mu America, naye nabo baali badde babeera n'eddembe lyabwe okukolerayo ekitali kikyamu, kubanga omuntu akolera mu America aba atoba ng'era akola okwebeezaawo. Naye nkubuulira ate no mu Uganda asobola okubeera ng'abeezaawo abantu abasukka 20. Kitegeeza mu America katugeze wali abantu nga bwe baagala okuzzaayo bwe bataddewo 393. Singa buli muntu abeera alabirira abantu 10 ene Uganda ku kasente kafuna eri, kitegeeza eno abantu abali eyo mu 393 babeera badipendinga kwaba abantu bali bwe batadde ku list. Kitegeeza kino tekikosa bali bokka abali eri, naye ne bana abali eno kiba kibakosiza wamu. Kubanga ojja kitunuulira bw'oti omuntu oyo ali mu America asobola okusalawo agambe nti nno kasente kenkola eno kankole faamu ewaffe e Uganda, aguze eka 3. Faamu eyo ojja kwekanga nga bali maka abawadde emirimu. Olya bulungi nnyo, abanaakola buli kimu abawadde emirimu, muntu oyo omu asindika akasente. Naye wakati mu kusindika sente ez'okukozesebwa ne gavumenti ojja labanga omusolo etebako munene. Awo mu international transfer process eyo bajja baba batemako akasolo akakola ki akawerako, ne gavumenti eba ekikola ki ekifunamu. Naye ng'ate weewuunya oluusi babeera bo tebamanyi bantu bano process gye bayitamu okubeera nga bagenda. Kati omuntu oyo bw'asalawo okuzimba kalina, abaali balabyeko ku kalina nga zizimbibwa ojja kwesanga nga kalina weeba ezimbibwa ekitono ennyo ebeerako abakozi 20. Abakozi 20 kalina tebagizimbira mwezi gumu yadde myezi 2. Kalina ojja kwekanga mugenda gizimbira emyezi wakati w'4 ne'5. Kati emyezi 4 ne'5 bapoota bafowaman ba inginiya awo wezimbibwa abanobona abataddewo bu restaurant abatunda emmere abazibi babeera bali awo lodge hotel bonna babeera bafuna ku site eyo. Ezo nazo sente ninga zivaawa. Abantu abali mu America ekyamazima basindika sente ensajja. Oli asobola okusindika miliyoni 10, 20, 3 okutuukira ddala ku muwendo oli gw'aba alina. Kwegamba wadde eri embeera oluusi ekalwamukko, naye ate woozizza eno mwattu akasente kabeera kawerera ddala.
ojja kwekanga nga buli site 10 oba kale buli site 50 eziba no mu Uganda nze nkubuulira kusobola okubeerako site z'abamuva Bulaaya nga 5 ne bakugamba nanyina eyo site ali bweru mubadde mumanyi nnyo abantu nti abali mu gavumenti be basinga ositula ebizimbe naye nze mbabuulira abantu abali mu America bakolera ddala akasente ne bakasindika sites zino ne zibeerawo ne ziyimirirawo abantu kati kyova olaba emirimu bagifunira nnyo ku social media okusinga wano waanaggulawo office n'agiteeka wali n'agamba ayagala ajje mumukolere kati ezo sites ojja kwekanga nga kumpi ezimu ku zo z'abamuva Bulaaya America Bungereza n'ewalala ekyo nga tukivuddeko abantu boolaba ne bambala ne banyuma omuntu abayo ne relative omu ali mu America nino olabanga family yonna buli kaseera babeera bambadde bulungi tebali ku dupu nga bambadde amasaati amalungi empale nnungi buli kimu ng'eri kumpi buli mwezi munango oli akuŋŋaanyayo engoye n'agulagulayo n'endalalala n'asindika zizo mwambale kale kwe gamba ebintu bingi nnyo singa kino ekintu kituukirira bekigenda okubeera nga kikosa bannayuganda ne Uganda okutwaliza ewamu kubanga abantu bali eri ekyamazima tubeetaaga naye ate waliwo embeera eno eyazzeewo tulabye sekita eya entertainment kababe bayimbi buli muyimbi ne bwagenda Sudan n'ayimba Kenya wawawa ebirooto byabwe ebiseera ebisinga baba baloota okugenda okuyimbirako mu America baloota okugenda okuyimbirako mu America naye ekirooto kyo tekijja tuukirira kuyimbira mu America ng'abaliyo abamu ku bannayuganda ate bakomezeddwawo onaayimbira baani kuba abo be balina okujja bakubagire basasule dola zaabwe okukulaba kuba namwe mukimanyi nti bw'ogenda ebweru okuyimba kizibu nnyo okugamba nti nno ogenda kukuba ekisaawe ogonayimbira oba muhoore nnene no era mujja kusanga muli mu bufo obutonotono ekinene nnyo akatuuza abantu nga 500 oba 100 kati kwa ebyo 500 bw'ogenda okuyimbira ng'ogenze eri 393 bwe tebaliiko emirimu nayo gijja bbeera nga gikendeera onaayimbira ani kubanga tebagenda kukomya bannayuganda bokka wabula n'amawanga amalala Kenya Rwanda bonna so kati ebikwekweto bye basobodde okubeera nga bateekamu amaanyi baagasseeko n'okubeera nga babanoonyeza mu makanisa mu masomero mu malwaliro n'ewalala kuba bakitegedde abamu bayinza okubeera nga beekwese kuba baneeno bayinza okuba nga babamanyi yes nti gundi ne gundi ne gundi naye ate waliyo abo nga bo baliyo mu bumenyi bw'amateeka nga ne gavumenti tebamanyi nti gye bali nga ne gavumenti tebamanyi nti gye bali nabo bangi nnyo so kyannaku nnyo nti baganda baffe bayita mu mbeera ey'okusoomoozebwa eyazzeewo ng'ate ekyamazima bannayuganda ffeffe faasi basinga okubeera nga tufuna mu bantu abali eyo keebe YouTube era bw'otunula omuntu alabye vidiyo ng'ali mu America sente zeemubalira si ze zimu n'omuntu alabye vidiyo ng'ali mu Uganda. Wano mu Uganda obudde bubeera buziba ewaabali nga mattu bwakumakya kitegeeza ki kisobozesa n'omuntu alowooza okukola olw'eggulo okuba n'abantu basobola okubeera nga ayogerezeganya nabo eno abantu gye mubeera mwebakidde eri ku ssaawa 5 ez'okumakya omuntu oba saakale 8 ez'emisana omuntu abeera ayogera n'omuntu eno ng'obudde buzibye kitegeeza bizinesi ziba zisigala zikola ki zitambula misana na kiro lw'abantu abo omuntu ali ne wabanga afuna miliyoni 3 ng'azisindika e Uganda wano muntu ki afuna miliyoni 3 era mirimu emeka kale
twongere nnyo okusabira bannaffe, twongere nnyo okusabira bannaffe. Kuba omusajja mwalaba yagamba n'okugamba waliwo amawanga gagenda okubeera nga bajjako obuyambi. Kati wanene USAID netulabanga mu butuufu kijja beera kikambo nnyo kubanga otulaba olulwaliro ga gavumenti olutuukayo mukyala ali lubuto nti ye kale oyo bamuwandiike waleere bamuwa akatimba kaki kenziri kabwereere baba batazisa obulwadde bwa malaria nekyo kiba kikosa abantu. Naye tubasabira era tubasaasira, naye katulabe kuba nabe nalabe abatandisawo okwekalakaasa naye nga omanyi ebyokwekalakaasa byabwe si byakasuka mayinja ng'ebyammwe. Bayiwa ku nguudo osobola okulaba nga bafuna obwenkanya. Katulire tulabe naye nga tusaba era tubasabira mwenna mwenna abaliyo ekyamazima kino kyabakanzeemu katubasabire. Waliwo n'abo abaliyo mu butuufu ng'era kati bafuuka bannansi nga n'obutuuze balina obw'Amerika. Abamu bazaalibwa eyo, bafumbirwa eyo mu mateeka, abalala balwayo ne basobola okugoba ku mpapula zaabwe ne bafuna obutuuze mu butuufu bwakyo. Ng'era womulaba wadde muddugavu n'Oluganda alumanyi bulungi n'engero azoogera nga mu Amerika abo bali ku safe side. Kati bano bannaffe abalala benkakasa nti n'ennamba eno gye bayogedde entono gye bali bangi nnyo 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 nnyo. Bannange tubasaasidde, kale katusabe mukwatize wamu ekyo musobole okubeera nga mukivuunuka. Nze Ssegawa Morishid.